Bamukubanga bamugamba Kyagulanyi akuyamba ki? Kyekiddako kikyemugamba nti kiddako. Omwami wange bamukuba n'atuuka ozirika, nange nazirika. Omwana wange omukulu yali mulwadde nga yakava ku kitanda ng'akyalina ne kanula, naye bamukuba solido. Omwana n'asituka n'anoonya sukaali we yali ng'asiiga nze, naye nga taata ye tebamukkiriza amusiiga mukwateko. Nange sisobola, kankomaawo. Ssenga Olivia. Kyambuke wa Kabaka mummanyi waabwe. Natwalibwa abasajja aba SFC nga bambadde yunifoomu zaabwe eza SFC. Baali baludde nga bannoonya okumala emyaka ng'esatu nga naddukawo ku workshop ne ndekawo abakozi. Kati n'abakozi abasinga ne babateekamu embeera baveewo ne nzirayo okunga obimanyi naawe nga ŋŋamba kaŋŋende ekijja kijje. Bwe natuuka awo ne bajja ne bankwata ne bantwala, balina gye bansookeza eyo ne bambuuza Bobi Wine yantwala mu magye, mazeeyo emyaka 3, ne mbagamba nedda siri wa magye ne just nzikiriza Bobi Wine era neeyita musaayi gwa Bobi Wine. Ne baŋŋamba a waki olimba, yogera ekituufu, tugenda kukola ki, tugenda kuleka ogende. Kye baakola ne baŋŋamba ne mbaga sina kye mmanyi. Abasajja nali ntidde ebigambo bino bibagamba, naye lwaleero kambagambe, abasajja abo basiyaga abantu. Abasajja banzigyamu engoye nze gwe ndaba ayogera wano, aba SFC bennyini ne banzigyamu engoye. Nali ntidde okyogera nga omanyi kiswaza, ne nsalawo okujjanjabya ng'omuntu. Era medical report ngiyina eraga mbu no bansiyaga abasajja aba SFC, naye naguma nabeera banzigyawe bansiyagira ne bantulugunya nga bwebamanyi nga banzigyamu overall yange ne bazijjamu bajambula gye nalimu n'essaati zonna ne bamalayo ekikolwa. Kale kwegamba nawulira nga mpulira eno wansi waba wabiririra nga walinga wali kamulali wansi eno, nenzijja nawulira nga mpeddemu amaanyi, ne ŋŋamba muzeeyi nzita afande nzite oba osobola, kubanga mpulira tokyalina kyoyinza kuŋŋamba ne nkugamba amazima. Afande naŋŋamba oganye okwogera amazima. Kale nayita Kabejja, n'omusajja bamuyita Kabejja. Kabejja yankuba empi bannange, Kabejja yankuba nga wokiwulira, ne mpulira nga kanenye nga Kabejja anyamba nzita bba sirina musango. Bwe bambuuza sirina kye mmanyi. Kye baakola ne bantwala mu kalwaliro awo, waliwo akalwaliro, ne banvuga ne bantwala ekireka gye nasanga meeya. Bwe nasangawo meeya nga omanyi naswa, ne baŋŋamba meeya genda onaabe mwana olina omusaayi mabega, genda onaabe. Ne mpulira nga mpeddemu amaanyi, ne mbaga oba mbagambe, ne ŋŋamba asijja bagamba. Waliwo omusajja gwe nasanga ku seemwayo yali musirikale, ne munyonyola ne mugamba afande mwana abasajja bansyaza, naŋŋamba a eyo olina okuyitamu obwo obulumi, bannabyabufuzi mulimba ate temutya, mwefula abanunuzi, oyinza ogamba oyinza onunula eggwanga lyonna, ne mugamba akubibwa amasasi mu kugulu, alumizibwa okuva bwe yakwatibwa, baamukuba omutwe ne bagumementa. Bobi Wine bwe yali ategekesa okusala oba mulujjukira olw'omwaka guli ogwaggwa, okuva ne kwolwo tawonanga mutwe. Banyaba ne bassebo, omwami wange emulambula eruzira, naye omutwe gumuluma nnyo, omutwe gumuluma nnyo, omutwe gumuluma nnyo. Banange, Pulezidenti Museveni, nkusaba ote omwami wange aleme kufiira mu kkomera, kubanga empeke ze bamuwa tezimugasa. Ali bubi, ali bubi, omutwe gumuluma. Yandekera abaana bana. Bannange, sirina buyambi, sisobola balabirira, tuli mu muzigo. Nsaba Museveni gy'oli yonna osaasire amabujje, osaasire eggwanga ly'otulugunyiza owenkanidde awo. Mu kampeeni eyeweire nali ndi eyo, omwana wange nyeeka nga bankobera ati omwana wo bamugemye, bamuwambye. Baine banoonya nga tibamubona, ninze naija twanoonya buli makomera we gali nga bankoba ati maama munanziramu. Nze nairayo natyama. Kyokka dduuzi lino najja okubona ab'ekyalo baanumirwa, baawulira eriina lya Safiiti nga bakoba ati omwana wo, abaana be baagamba bali bantu 8, n'eriina ery'omwana we lya Safiiti Wangolo libairemu gwe baagamba azirayo. Era amawulire gasomye ati be baagamba abantu baibwe babasomere ekiwummulo eky'emirembe. Banange nazirika abantu bange manaakoba nti nze omwana wange okufa okyasaaga. Omwana wange yazza ki musango ki, yali yakava eyewange. Maama yakoba abaana bati maama ndi kuno n'abaana abo bajje baliire kweyo esekuukulu dali biseera bya Desemba oti ni guno omwezi. Ladde okulingira tibona mwana wange n'akuba esimu abaana bali kundeeba de maama daada kuba baaba atunone. Najja okubira balina esimu nga bakoba ati maama ati ife tutyanga kukobera aye ebya Safiiti bizibu tunoonyiza bamugamba tunoonyiza makomera titumuboine. Zeena nansalawo nakola ki naida twanoonya nina muwala wange ono buli makomera twajja nga batukoba ati ife muno tatuukanga muku. Kale bana ndina obulumi bana mwena mwigi kigambo mwana ndina obulumi bunene ino omwana wange yandekera abaana ndikubonaabona n'abaana. Omwana wange tiidi oba aliyo oba azirayo kubanga dereva gwe yali naye yagoba ati maama batwaire Safiiti bamutwala nga balikuba mwita bandeetera bansuulira agwo nandironze najja naziika okusinga okumubuzaawo n'obulumi obwo obuli kundeetanga wano. Mukama Katonda yekka alina otuyamba okubanga gye bali nga balamu, kubanga babakuba nnyo, tebalina musango nagwo bazza, teba baali babbye oba baali bakoze ki, tewali. Naye Pulezidenti Museveni tukusaba abantu baffe abo gye bali, kubanga nkimanyi obalina, batuwe batuwe. Bwe baba nga babba ng'olina ky'obagattako, kubanga gavumenti ngimanyi yo etikka emisango, babaleete mu kkooti bawoze basalirwe, oba si ekyo tunaabakola ki, tunaabaliyirira. Naye banne tuli munaku nnyingi, tunoonya abantu baffe tetubalaba. Baba nga baafa babaleete tubaziike, tuwummuze emitima, tumanye nti bali awo bakoze ki, twabaziika. Naye bannaye Museveni tukwegayiridde, abantu bakaaba amaziga. Njali aliko omwaka gumu atali myaka 3. Bamutwala ne mutabani wange omukulu n'abantu abalala baali wamu 5, ne babakuba ne babatulugunya, Dawulira n'azirika. Naye ekiro sanga nga zigenda 6 ne babatwala ne babasuula ekyengera eyo ku luguudo lwa train, Damulira ne bamusigaza. Okuva olwo tetuddangamu mulabako, tetumuwulizangako, twawulidde mawulire mbu bamuggyamu amaaso. Naye byonna bye baamukola byonna byali bamutuwenga bw'ali. Mukama Katonda yekka bwe tubakwasa, nammwe ali balamula, kuba nammwe muli bazadde. Kiwanyi, ekiwanyi, ekiwanyi oba kye kiki? Ffe tetuli ku kiwanyi, tusaba baana baffe. Maama, maama tukwegayiridde, tukwegayiridde mutuwe abaana baffe. Bino si biwanyi maama. Maama Rose Sseninde naawe nkwegayiridde. Maama Nabbanja tubeegayiridde, muli bakazi mumanyi mulina obulumi bw'abaana, mumanyi obulumi bw'abaana. Tubeegayiridde bamaama, mutuyambe mutuwe abaana baffe. Tubeegayiridde bamaama, mwogere ne mukama wammwe atuwe abaana baffe. Tuli mu bulumi, abaana bali mu bbanga, abaana baabwe bali mu bbanga, bali mu maziga buli ssaawa obasanga bakaaba. Naawe era okaaba, munaatukaabya, munaatuusa. Mulaba ennaku abantu gye Kintu ekyo kyanyiziza nnyo, kyanseekowa. Naleka omwana omukulu wuno n'abato mbaleseeyo 2, be baana 3 wamu. Naye gavumenti lwaki mutuzanira ku mitwe? Ndudde ebbanga nga ndi mawulire nga mbalaga ekifaananyi kya bba wange Lukwago Martin. Gwe n'ovaayo n'olaga omusajja atali wange. Oyagala kunsuula dda? Oyagala kukola ki? Abaana bamanyi taata waabwe bw'afaanana, bamanyi eddoboozi lya taata waabwe okuva ku muto paka ku mwana asembayo. Naye lwaki mugenda nga mulimba abantu? So mwatuse n'ogamba mbu people power erimba abantu, ebazannyira ku mutwe ne mugamba leero mubalina. Naye mwade mulowooza nti sijja kuvaayo okuwa bukakafu ku bba wange gwe mmanyi gwe maze naye emyaka mwenda. Nze bba wange mumanyi n'enkovu gy'alina ku mubiri ngimanyi. Tosobola kundeetera muntu gwe sitamanyi n'ogamba nti ye bba wange. Bambi mulekerawo okuwuliriza abantu. Bba wange sinnamulaba paka kati nkyamubanja. Abaana baagala taata waabwe bannange. Abaana beetaaga kitaabwe. Bali mu nnaku nnyingi, tukaabya amaziga tukooye. Bambi mutusaasire mutulize abantu baffe. Tuli mu nnaku nnyingi, tuyita mu kusoomozebwa kungi. Okututta mumanye nga n'okufa kwammwe Katonda ow'ekitiibwa yakola ki? Yakutonda. Okufa kwammwe wekuli. Naye buno obulamu bwatuwadde Allah ow'ekitiibwa Katonda waffe yatutonda, yatugamba atunoonyaamu kulongoosa. Tulongoose tugende omusingana mu maaso ge nga tuli abantu abasiimu gyali. Bakadde bange ab'ebitiibwa, nawambibwa gwa mukaaga ennaku z'omwezi nga 27 ne mpambibwa poliisi. Bwe mpambibwa poliisi ne bansaba ssente ze baali bansaba naye nga nange teziwera bulungi olw'embeera nembeera awo nembeera awo ne badda eno ne badda eri. Poliisi eyeruuka Kyagulanyi, poliisi eyakuwamba ku luli eruuka mu disitulikiti ng'ozotulambulako ye poliisi eyampamba. Ne basala obukodyo ng'embeera weeri embi, abapoliisi ne basalawo bantunde ne banteekako omusango ogw'obuyeekera naye nga sibeerangako omusajja muki muyeekera. Ne ŋŋamba oba Mungu kyansaliddewo, alhamdulillah olw'eddiini eno, ne nzija ne ntoba ekireka. Naliwo omwezi gumu naye nga buli lunaku banzijayo ekireka ne bantwala mu Sseemwayi nga tebagenda kumpa mmere wabula ngenda ku bibonerezo ebikambwe. Embeera mu mwezi ogwo ogumu baleeta ne muganda wange musaayi gwa Bobi gwali naye nga tutoba. Ne bagamba wano tekimala ne bantwalira ddala mu mpuku nayo nembeerayo emyezi emeka? Emyezi 3. So njagala kutegeeza muganda wa Arafaati abadde wano, nze Arafaati mbadde nsulanga naye, mugumya Arafaati waali tumuteeke mu dduwa tumusabire, naye kibooko zamuyitirako n'ebigere takyasobola kukola ki? Takyasobola kutambula kuba nze ebbanga lye mbaddeyo nga nzaamunyiga ebigere. So baganda bange ab'ebitiibwa abampuliriza, ebibonerezo bikambwe naye batukwasa amagye n'abapoliisi bennyini Kyagulanyi bye yasuubiza mu manifesito ye, kuba nkyagijjukira. Kyagulanyi yagamba buli wa poliisi agenda okufuna ssente entono agenda afuna ng'akakadde kamu. Kati abapoliisi bali ku mbeera embi, batuuse ne ku mbeera etutunda eri gavumenti bafune ki? Bafune esente. Nze saagaana kunteekako omusango era banteekako ki? Omusango ne bandeeta ne bankwasa amagye. Naye mbagamba baganda bange ab'ebitiibwa, bwe bankwasa amagye, obwa poliisi obubuyabuya, obwa poliisi obunaku obuli mu mbeera embi, bwajjanga ewaka ewange ne bulimbalimba bakyala bange ne bulimba abantu bange ne bubajjako ki? Ne bubajjako esente. Naye bwe buneetonda tujja kubusonyiwa, naye buteetonde bugenda akakasa kuba bazanyidde ku musaayi gwange. Baganda bange ab'ebitiibwa, mbasaba munyambe kuba abasajja bangi bubi. Abapoliisi omusaala gwe babawa tegubabala n'ofiisi ze balimu. Tulina kwatabukidde naye kyensaba bwemba mugenda sisiko mutuyiteko naffe tulumbe, tumanyi ffena tetujja kufa. Tulumbe lumuzanyo okubeera nga buli lunaku bafa, buli lunaku bafa, si buli kisanja. Tulumbe lumu, abasigale basigale naye nga tututte obuwanguzi. Tugende lumu kusinga buli we banaabeera mu swaga abalala ne bafa bafe, tufe lumu tumanye nti kale pulezidenti asigadde asigaze abaana baffe. Era wetubanga tugenda mu swaga nsaba Mr President togenda ne SG naye abasigadde tulumbe. Ebyo bye byange. Ziga gendabye wano Katonda abiraba era abiwulira. Bayibuli ensomesa Nti Abayisirayiri bwe baali e Misiri eyo mu bulumi obw'ekitalo baakaaba era Katonda n'abawulira. Nina obukakafu nti okaaba kw'abantu bano nga bakaabira babba baabwe, bakaabira bataata baabwe, eyo nayo ssaala. Zabbuli, abasomi ba Bayibuli, 120 egamba bweti, nina ya Luzungu: "In my distress I cried to the Lord and bwange era Katonda nampulira." Basebo ne banyabo, ekituleese wano bulumi gye tuwulidde era gye tulaba. Eggwanga lino liri mu bulumi, asobola okulitaasa ye Katonda. Nina obukakafu nti Katonda oyo bwe tumukoowoola ne tumusaba awulira, ate ajja tuyamba. Katonda yekka yasobola okututaasa ekizibu ekyatutuukako, kubanga kizibu kinene, kizibu kyajja wano nga kisabike bulungi. Bajja nomugisha muntu bano ne kano kizabise be bakireeta, bajja bakisabise, kyali kigezi nga kisabike nga nabo tebakiraba. Bakiraba batuuse wano ne bagaa nti twaleeta kiki kino, ate obusobozi obukitwala bagezezaako bonna. Kaakati katuddeyo eri asinga, bamuyita Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi. Ffenna tukoze bye tukoze, tewali atakoze. Ono kano Kiiza Besigye ne gaasi, tear gas akyamulimu kubanga ye yamunywa nnyo. Pulezidenti Kyagulanyi wajjidde okumunywa nabo bukoze eki bulemye. Twagala tukere ku makya ng'ensi yakyuse, ekyo tekisoboka, ekyo tekisoboka. Bali oli eyabakulembedde okukyusa yeyabadde akuuma pulezidenti yennyini. Kiyinza obutafaanaganira ddala nakiri, n'ekyensaba Katonda atukolereyo ekireeta ki enkyukakyuka. Yayina pulaani ye bwasobola okikola, naye nga tugenda okusaba ne bannange bano nga bagenda okwogera. Eya kaafu, olulimi Luwarabu, nzikiriza mpite mu nnyukuta eya baa'u n'eya siin. Kaafu ekiikirira erinnya lya mukama waffe Kyagulanyi, baa'u Bobi Wine, siin Sentamu. Samupireko mu ngalo ez'amaanyi. Ebigambo bye twogera olwaleero bigambo bituzza eri Katonda, era mbebaza olw'okuteekawo enkola eno edda eri Katonda. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba atya mu Quran? Yagamba nti id'uni astajib lakum, abange mwe mukole kimu kyakunsaba, nze nja kubaanukula. Fe tukkiriza nti edduwa yaffe Katonda agenda kugyanukula. Buli mutiise emikono maaso, kubeere mu ngalo ez'amaanyi. Nga mmaliriza, bangi tuvuga emmotoka, naye mukkirize ennamba ze tuvuga zibeere nga zirina kye zitegeeza gye tuli. Ngenda kugyayo ennamba ssatu zokka. Ennamba esooka, ennamba esooka UBN, kigwayo nti Uganda baagala NUP. Ennamba eyokubiri UBP, Uganda baagala principal. Munzikirize abali mu nsi z'ebweru bo tubawe UBJ, ekigwayo ki Uganda Bobi Wine gyali. Tweyanziza. Nzijukira lwe twakuŋŋaana nga tusabanga e Kamwokya. Ba Nubian Li be bamu abaali basibibwa ne bateebwa. Ekyo kiba akabonero nti mu kusaba Katonda awulira n'akola ku nsonga zaffe. N'olunaku lw'leero bwe nsoma Bayibuli mu Petero 12, mu Bikolwa by'Abatume 12, n'osoma okuva ku linnya olusooka, tulaba nga Peetero yakwatibwa Kerode. Kerode yalina amaanyi, Kerode yalina obuyinza, n'asibibwa era ng'alindiribwa okuttibwa. Naye ekkanisa ne yeekuŋŋaanya mu kutya okwali okungi. Ku bobo tebalina mmundu, tebalina busaale, ne bagamba nti tukoze tutya, leka tusabe. Bwe baasaba, malayika wa Mukama n'ajja n'aggulira Peetero ekkomera n'ateebwa. Nkuzzaamu amaanyi ssebo nnyabo ali mu kifo kino nti Katonda awulira essaala. Bwe tuneetoowaza ne tusaba ne tunoonya amaaso ga Mukama nga bwe tuganoonyeza olwaleero, kuba olunaku lwaleero muleseeyo emirimu gyammwe gyonna. Katonda omuyi, twewombeke tusabe, anti nakuttedde omuliro. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza kubogera mu kigambo kyo nti n'emitima gy'abakabaka giri mu ngalo zo. Nkwegayiridde Katonda na buli muntu yenna ali ku ntebe, oyo eyakwata abantu b'abantu bano n'abaggalira, tukuŋŋaanye ng'ekibiina mu kifo kino ssebo, nga tukwegayirira nti wabeewo abantu bano abateebwa. Abantu bano balina amaziga, abantu baabwe tebalabalabako, naye tukwegayiridde gwe Katonda asumulula abasibe. Kwata ku mitima gy'abakazi n'abasajja abo abakukulidde, abamanyi abantu bano gye bakwekeddwa. Tuwulidde abamu bali eyo mu mpuku, tusaba bateebwe ssebo. Nyeenya emitima gyabwe, nyeenya endowooza za buli kye wali okoze. Katonda eyatonda eggulu n'ensi, Mukama wange Yesu, osobolera ddala okukiddamu okukikola mu ngeri endala. Nkusabye nga mpita mu Kristo Yesu Mukama waffe, amiina. Nsaba ffenna tugenda kuwanika emikono gyaffe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إياك نعبد وإياك. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك ركا. ربي يسر لنا ولا تعسر لنا. Bwangu mu nsonga eno gye twatandika, wala tuassir lana, tuteeramu obuzibu. Allahumma nqulna min dhiki lluhud. Allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta taj'alu lhuzna idha shita sahla faj'al umurana wa muradana kullaha sahla ya rabbal alamin. Ay Allah, gwe wagamba nti buli yenna asaba omwanukula. Ay Allah, tukusaba otwanukule. Istajibu lana. Amin, amin, amin. Istajibu lana. فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. اللهم يا سامع الصوت، اللهم يا سامع الصوت، wayegwe Katonda awulira amaloboozi. اللهم انصرنا. Ay Allah, tukusaba tutaase من القوم المنافقين, ku bantu abannanfuusi. Ay Allah, abantu bonna be bawamba, tukusaba baba nga gye bali nga balamu, obabeezeeyo nga balamu, abawe n'obulamu nga bulungi. Ay Allah, bwe baba nga oli obeere ng'obasonyiwa, ate na byonna ebyabasobako ng'abatonde. Ay Allah, tukusaba obeere ng'obaddiramu. Ay Allah, abantu bano bali wano bakaabya amaziga, ekyamazima nga buli muntu ensonga gy'aleeta ogiraba nga y'amaanyi. Ay Allah, tukusaba obeere ng'obanyiga ebiwundu, obaddiza abantu baabwe. اللهم يا من أجاب نوحا في قومه، اللهم يا من نصر إبراهيم على أعدائه. Owange gwe Allah yeyankula Ibrahim n'ogamba omuliro nti كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ay Allah, tukusaba na bano obeere ng'obasiza obutebenkevu. اللهم أنزل السكينة والوقار والبركة. اللهم أنزلهم السكينة والوقار والبركة. Let me request the leaders to come. Tukuŋŋaanye wano ffe Bannayuganda. Era eno fulaga yaffe, bendera yaffe, ke kabonero kaffe ffe Bannayuganda. Tuzze okulaajanira gwe Katonda nannyini buyinza, afuga amawanga, ataliiko kikulema. Tuddukidde gy'oli gwe Katonda ow'ekisa, gwe Katonda Yakuwa, Yaawe, Katonda Adonai, ali waggulu wa buli kintu. Abantu lubeerera buli we badda gy'oli naawe oba. Kaakano Mukama, fe abakuŋŋaanye wano ku lwa Bannayuganda abalala bonna, tulw'obusamize n'obulogo ku ggwanga lino, twenenya olw'ekibi ekya buli ngeri yonna. Tuddukidde gy'oli nga twegayirira, nga tusaba tusaasire, tusonyiwe, tunaaze, gwe Katonda ayinza byonna. Kaakano tuleeta Uganda, tumanyidde ddala kubanga abalabe bange beeyongera. Naffe Mukama tusaba nti tolwawo okutaasa Uganda, kubanga ennaku yeeyongedde eggwanga lino, okukijjanya Abannayuganda kweyongedde, obulumi bweyongedde Uganda. Tusaba Mukama Katonda, kubanga Katonda ayogera naawe n'owulira. Nange ng'omukiiseewe njogera gy'oli gwe ettaka gwe bayita Uganda nti yambala amaanyi olwanagane nga buli ekibadde kirumya eggwanga lino. Ate nsazaamu byonna bye baali bakugamba okwongera okusiba Uganda, ebyo nkugamba toddayo okubiwuliriza. Nkugamba wuliriza ekigambo kya Katonda. Katonda azze okununula eggwanga lino, azze okuliyamba. Toyambe muntu yenna ng'azze tunyaga, toyambe muntu yenna nga